Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwenyo tutunuulira eddagala eryo liyitibwa omwetango. Ogwo mwetango, ogwo omwetango gwa bukoola butono nga bw'obulaba. Jjukira omwetango guno gulimu ebika eby'enjawulo, kati n'ogwo guba mwetango gwa bukoola butono. Kyokka waliwo na guno ogw'obukoola obugazi, ogwo nagwo guyitibwa omwetango, era ogwo ogw'obukoola obugazi gwe musinga okubeera nagwo. Omwetango guno gwonna ogw'obukoola obutono oba ogw'obukoola obunene gwonna mulungi, gukola kye kimu. Omwetango guno gusobola okuyamba mu bintu eby'enjawulo. Obadde ova kuziika, okomyewo ewaka, olina omwana gw'oyonsa ggwe maama, nga tonnayonsa mwana oyo, sooka onabe ku mwetango ogwo n'engoye ozikyuse z'obaddemu, oluvannyuma yonsa omwana, situla omwana. Mukitegedde? Era n'ekirala, oyinza okuba wasuze mulumbe oba nga wasuze ku mufiirwa, w'okomawo gwe taata nawe maama, sooka onaabe ku mwetango ogwo nga tonnayingira mu nnyumba oba nga tonnabako kyonna ky'okola, sooka onaabe omwetango, gujja kukuyamba bulungi nnyo. N'ekirala, ekyalo we kirumbibwa endwadde ezo ez'enjawulo ng'olunkusense, endwadde ezo ezisumbwa abaana abato, okola otya? Funako akati kagatte n'enkejje, bisibe bulungi, wanika waggulu mu kamooli. Okitegedde ggwe maama? Kozesa omwetango n'enkejje, bijja kuyamba. Ekirala, bw'ogendako ebweru ggwe omwami oba ggwe omukyala, omwami ewaka oba olinayo omukyala ng'ali lubuto oba ng'olinayo bebi omuto, bw'okomawo ewaka nga tonnakwata ku mwana oyo oba nga tonnadda mu tonneebaka mu buliri na mukyala wo ali olubuto, sooka onaabe ku mwetango ogwo gukuggyeko obusobyo, oleme kusobya lubuto, oleme kusobya mukyala wo, oleme kusobya bebi wo. N'olwekyo naaba ku mwetango ogwo ng'obadde ova mu bwenzi. Era naawe omukyala ng'obadde oli lubuto ate n'okola obwenzi, ekyamazima naaba ku mwetango ogwo kuggyeko obusobyo, oleme kusobya lubuto olwo. Ekirala, bw'oba ng'obadde ova mu kkomera, babadde bakusibye n'okomawo ewaka nga tonnayingira mu nnyumba, sooka onaabe ku ddagala. Mu ddagala ly'onaaba osobola okufuna omwetango gukwata kisooka, n'ofuna namirembe, kambula, ebbombo wamu n'olukandwa, obigatta wamu n'onaabako gw'ava mu kkomera, naye ng'omwetango ogwo mukulu nnyo ku gw'ava mu kkomera. N'ekirala, ng'obadde olumizibwa ku mimiro, ng'emimiro gikuluma, owulirako amabwa, nga bw'omira amalusu owulira obulumi, omwetango ogwo mulungi nnyo. Funako obukoola, ofune n'otunnyu, beera ng'obigatta wamu n'obukoola bw'omwetango, bigayize mu kamwa mpola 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 nga bw'omira amazzi ago. Gaaya obukoola bw'omwetango ng'ogasseemu omunnyu, nga bw'omira otuzzi otwo, amabwa gagenda kuwona agagatera okukwata ku mumiro. Mukitegedde? Omwetango guwonya bulungi nnyo amabwa ago agakwata ku mumiro. Kyekyo, kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba, mugende mu maaso nogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.